omulungi atulaba omulungi atuwuliriza tukwaniriza nate osibye otya ssebo osibye otya nnyabo osibye otya gwe omwana kasubye munaye buli mulungi nnyo nnyini ddala mu kaseera kano kennyini tuba tuyingireo nate program zaffe ezikwata ku ggwe ezikwata ku ggwe zino bazita live programs kuba zikwata ku ggwe omuntu waffe olina okuba nti weeyisamu olina okuba nti obeera tugaa tina amagezi muliro tugagabana so tuleeta abakugu naye okuba nti bakuwa ku magezi naye okuba nti basobola okuba nti tuluŋŋamizibwa mu ngeri zitali zimu n'olwensonga eyo twesiimye nnyo eri abo bonna abatugoberera abasindika messages abayambiddwa abalaba aye ne mujja muno ekyokuyiga mwebale nnyo mubalire ddala omulangira kalimage gange olunaku lwaleero mu studios nina life coach ate mutabaganya batuyita kansala muzadde ate nga musomesa Aisha mulungi sasa okulabako nnyabo buuza kuba tulaba era abatuwuliriza abatulaba n'abatuwuliriza mwasuze mutya muli mutya tutuuse era ne program zaffe nga bwe zitambula olwaleero butereevu abaana bawumudde abaana bawumudde nze abasembayo n'abasembe bavuddeyo oba tebanavaayo tebakizibwa kusoma holiday naye nga bali waka batudde omuzadde tusookere ku omuzadde akira ku makya nagenda n'akola n'akomawo ekiro abaana abamu mulimu abakulukulu ewaka mulimu abato olaba balina ba maids oba abakozi bawaka olaba tabalina ekisooka eddala omwana ng'awummudde katwagala tuyamba omuzadde atudde ewaka oba alaba obudde buno avuga emmoloka ye ng'ali mu kuwuliriza tumubuuze oba tumuyambe omwana ng'awummudde nga mmwe bakati abamanyi ba professionals mu bintu bino alina kukwatibwa atya ng'awummudde tutandike kuwa primary ate nafuuka mu tiini abazadde kisooka mbeebaza okukola mwami kalima abazadde bakola era beebala okukola mweno gavumenti erina okukola uganda erina okukola eno bakola bambi bayitako ng'olaba balafuubana naye kati abaana bwe bawummula omuzadde obadde ne weeks kumpi 12 ng'abaana abali mu kisulo tebaliiwo kati bwe bakomawo tuttemuuko ku bigere bwe obadde okeera 11 baako engeri gy'onyigiriza oveewo ku emu oba 12 n'ekintu ng'omulimu gugwo wanga bakozesa bukozesa bw'oba mukozi mulungi mwami kalema boosi wo munegotiatinga kati bafube nnyo okubeera abakozi abalungi omuganda leero nja kujja leeti si leeti omwana yawumudde si leeti toba leeti nti nsaba nzijenga leeti si kujja leeti mbadde nsaba y'essaawa emu eyo kuba abaana mbaleka beebase mbasanga beebase at least o extendingeko waggulu oba o extendingeko wansi funa engeri gy'obalansinga obudde bw'oba gwe muzadde agere 11 n'odda ku 12 genda ku emu odde ku 2 oba ku 3 waggulu eri oyongereko okendeeze wano bw'oba olaba nga abaana bo batiini olweggulo lubakolera nnyo eno wansi genda ku 10 odde ku emu kubanga bakyatunula abatiini awo olweggulo lubakyankalanya abato bano amakyaga bakyankalanya kusamba mpiira kwenjera ku kyalo funa engeri gy'omanaginga obudde bwo n'abaana bo kuba obamanyi kati aba primary bwe tusooka nabo kati ate bo bakumakya kitegeeza nti oba okola ku makya lwawo kewaka bw'oba okeera nnyo ku makya saba boosi wo oyongereyo ku budde waggulu abadde agenda ssaawa emu ogende essaawa 2 owemu talina problem ngamba ono we11 baleka mu kitanda bwe buzibu ekikulu kubaleka nga bazuukuse ng'oba setinze buli muntu kyalina okukola obatambulize ku program naye omuntu gwolese nga yeebase tomanyi banaazuuka mulwadde tomanyi oba anaazuukuka ku mmeka ayinza n'obutazuukuka tola bafiira mu buliri so kikulu oba ogenda okukola abaana bonna basigala bweru omwana oliko omuzuukusiza iye ekigendera kyekirimbu omanyi kikiriwaawo omwana ono bw'akeera ku makya olaba state mwazuukukidde bwaba musajja ajja kuba musajja nnyo bw'aba musajja tuli ku parenting kuza abaana bw'aba musajja ajja kuba musajja nnyo bw'aba afuka ku buliri omanya you follow their routines kuba abaana bafuka ku buliri ne bateeka suuka wansi ogenda wulira kisenge kyekiwunya because you don't pay attention naye bw'omanya nti abaana bonna bali bweru kebera obuliri bana abaana bakola n'ebintu ebitali bituufu obuliri bw'okumakya obwo omuzadde bikula blanket ogisuula eri wansi w'ekitanda vaako waya nga tunalera abaana muzuuke muve mu buliri bonna obaleke bweru
nga bali bweru kati ono abuddamu otwetwa okuddamu tetunyuma sikubonyabonya okumbeera mu Uganda ya leero omwana bw'asekanga muto bwakula omuzadde gw'okaaba ekyo nja kyogera paka kadde mwako kasita omwana asekanga muto bebi era ekyana kyange myaka 16 bannange tekisobola kuwata bannange ngava mbikisanyuka busanyusi bwe kinaakula ogenda kaaba amaziga ge yalikabye emisana wano oba mu bulamu bwo obw'okkula kuba bw'omugamba yeraawo nze bambunyabonya nze kakati amaziga ago malungi omuzadde yena ali eyo ojja kusanyuka maaso eyo naye kasita kisekanga kito bambi kibebi kitomeze emmotoka mukireke kati bw'anaakula ojja kukaaba ge yalikabye ng'omumye byayagala oba ng'omutaddeko by'alina okukola mu budde bw'obutuufu so omwana omuzuukusiza owa primary gwe tuliko omuzuukusiza ewaka ogenze ku mulimu ng'azuukuse ogenda bugenzi ku mulimu kiba kiwedde olaba anatereera bw'azuukuka olwo omwana azuukusa olwo otandika omuprograminga otya kalema ogenda kwoza ebintu era olujja olunena mulongose ekinyuma kino oyo kalema seeti ye neebawa ate follow up emirimu egyo gy'obawadde okendeza ku budde buno kuba primary kuba kwenjeera kuba mupiira kwasa amadinisa ga neighbor kukola kutya kulinnya mitiku kati buno obudde bwabeera productive obwo bwakoleramu ebyo bw'oba occupyinga asobole okuzannya mu budde obw'olweggulo kuba bo tebanafuna nnyo balenzi ababafunye those exceptions naye twogera ku mwana ali nomo myaka 8 9 10 11 akyali awo tannaba kubeera exposed so much kati munyigirize ku makya wano kuvanga saawa emu paka saawa lunch ntoyina kukola kino yes abcd nga tonna agenda kukola nga tonna actually omuleka atandise anayoza ebintu omuleka abifulumizza bwemba mubyoleza bweru obanga ali ku sink bwemba mubyoleza mu nju anasaawa anaalima ekitundu omuleka ayimiridde ng'alina enkumbi kati awo wennyini wootandikira nti kalema gwe nalesa atandise n'okulima sebe watemyeko enkumbi 2 because you know kyennamuwadde kifaanana kitya nankisuubiramu ki ate wakati awo kunnya kuba essimu ewaka abaana balerere ku mulimu n'ewaka ne mu kkubo haalo bonna ng'obaagala ku ssimu toyita mwana ku mwana kalema bampe kalema nedda teekako vidiyo bagulire essimu ekwakebeereko vidiyo teekako vidiyo bonna nti kalema omaliriza ye dadi ye mami nkoze bwe tata ne bakumala wamma obweddani obureports obuva emabega obwo bukuyamba nnyo kuba mubaamu oyo atasirika babutulugunya ayogera ne bwe munansuna tonnaba kwoza bintu abirese wano wamma you know kati onono bw'anaamanya nti oli awulidde era olunaava ku vidiyo eyo mangu nnyo bagenda kunkuba oba bagenda kuntabo kakati parenting ey'abaana abo olina kubabeera nninga ku nninga kubanga we balina okuyigira emirimu ekigenda obayamba oba obutagiyiga babeere bangalo bunani awo mu primary awo tulina abazadde nga balina abakozi aga omwana wange atajja kukola mirimu bwe gityo omwana alina kukoma ku mirimu ki ewaka omwana owa primary that is nagenda mu tetuli ku baana kati tunagenda ku batiini kakati omwana ng'olina omuyambi abayambako ewaka omuyambi oyo sooka naye omulabe nti muntu bw'omala omulaba nti muntu agenda kuyamba nnyo kuyigiririza ku baana bano omulaba otya nti muntu kati anti ekyana kyange kya myaka 8-9 kiri mu P3 P4 awo omuntu oyo aba alina okuba nga akakase mu kwoza ebintu awo ate emmere tennanyirira nnyo naye nga eriika eriika agimalako ebikuta n'asala wano n'asala n'ayonoonamuko eryefunyiza n'atali waata oba lumonde naye ng'osobola ogirya kati omukyalo ono oba omuwala ono gw'olina buli lw'omugamba nti omanyi tuli ba Luganda abaana bano oli baaba waabwe era bayigiriza omurespectinga bamuyite baaba tebalina muyita linnya lye oba muyite erinnya wabaawo omuzadde oba tokoze bulungi baaba anti either anti oba baaba oba jjajja oba maama okusinziira ku myaka emeka gy'alina kati buli lw'omuincludinga onoomugamba naye abaana abo balina oyiga emirimu togamba nti omwana wange nze nkusasula omwana wange talina kukola mirimu nedda mulage nti bw'oba oyoza ebintu kalema onaayumunguza ebintu njagala okulaba nga kalema ayumunguza ate ebyakyayi kalema yalina obyoza bw'ona omusembeza jagala naye mami kalema tayagala kwoza bintu bwe muyita ng'ayomba react tosirika n'ogamba anti naye kalema omumanyi nze mba nkooye biki kalema omuzimbya naye kasaba omuwala oyo akugamba naye anti kalema omugambo simula ennyumba atagisiimuula agiyiwamu amazzi n'agireka react oyimirire omugambe nti mbala ezo kalema nga n'ekisiimuula oyimirirewo ate abazadde ekinsanyusa oba ekintabula muteeka amateeka nga malungi nnyo galinga aga Uganda malungi
nnyo naye tegakola implementation kati neeka amateeka maama ayinza oteeka etteeka n'ogamba wow naye follow up awo maama waadobonkaniramuka omala oditeeka ng'atambula agenda kalema n'agamba olowooza mami anaabijjukira kalema nkusanga osimidde ennyumba saagala onyome anti wosaagala sa nagaa ne bw'onooloopa talina kyajja kunkola kati baako nekyokola omuzadde kalema muyite yimirira wali omugambe ngenda okuva wano ate mu ddakiika ezitali nnyingi kalema agaye nti nfudde ajja gisiimuula ate ategeere nti n'eddoboozi lya anti liweebwa ekitiibwa oba ery'abaaba bw'anaayogera katandika olw'omuwala n'empolampola aba olugambo baawano era nze ne mboonokalako olugambo nze oli ye maama wange naye ekikulu ekigendererwa kyakuyiga ki mirimu okay kikola amakulu ekyo sometimes waliwo amaka agamu nga ekyokuba nti omukozi oli waba omukozi balaga n'omwana nti oli mukozi batuuka okuba nti mu kufumba emmere afumba emmere eyaabwe n'afumba emmere eyiye enva n'abafumbira ennyama ne bamugamba tufumba ebijanjaalo ne babyawula ngodi bakiraga omukozi bw'atasobola okuwa omwana etteeka n'aligoberera tasobola maama obeera tokoze bulungi oba taata era mwegendereza emmere eyo gye mwawula mulidde amalusu mulidde essusu bamuteekamu kuba kyesigenda kulya I can do anything with it nze bwe mba nkufumbira enkoko nze ngenda kufumba mukene enkoko eno nja giyisa bubi kuba sigenda girya ogiŋŋaanye ombodde nze siri muntu kweganze ndya n'embwa oba n'eppusi oba neki kati emmere eno gye mulya mugyegendereze nnyo abazadde bannange abali eyo abasosola abakozi kibi omukozi alya mmere naye nalya ndala kibi gye bali mbalaba boogera mbamanyi oliaga nti alinamu ku ssente omukozi ali sayidi nawe na sayidi eno tolina kubeera naye ate oba ne bwoba otambudde butambuzi mu kibuga ng'ogulaagula ebintu ebyo omukozi ono muteeremu akagatto omwana oba omugulidde nga tuya mitwalo 10 mugulireyo omutwalo omukozi yes kattase engeri gy'omakingisamu omuntu okuwulira gya respondinga gy'oli we are human beings we are emotional people nti empulira gyempulira editamininga nnyo ntya bwe ŋŋenda okubeerawo okukwesiga n'okwagala bwe nkwagala nja kwagalira abaana bano ani alina okugulira omukozi ekintu ewaka maama ne taata ani eyamuleeta emirimu nomala abakozi tugamba abakyala bebabafaako taata ogenze okugulira ekintu n'omwana wo ogambye nti mugulire nange gato ka mutwalo kati ani alina okukaleeta ani alina okukagula mba sirimu nsobi omukozi ono twasose kumulaba nga mwana ali part of the family era bwe mumukkiriza n'aba part of the family nenze engoye zazze nazo okuva eri ewaffe gye tuva zino engeri gye ziraga ekifaananyi ekirala engoye ze kuba ajja n'engoye nga tezituukana na mutindo gwa waka wano era omulaba nti ne bw'oba mugenyi waka nze kati nkola counseling za homes ne ŋŋendayo naye olaba nti teweetaaga kumanya nti ono si wa wano ekifaananyi kikulaga bulazi ennyambala entambula enjogera omuntu ono bw'omuleeta ewaka mwami Kalema gw'ayina abaana ng'oyagala bayige baveemu abantu ate oli bizi okola saddaaka nnyo eri omuntu ono gw'oleese abamu babi tetuganye naye ate abasinga balungi yes sooka omukyusize wardrobe mukyusize empunya ye balina empunya gye bawunya abamusi naye ate naakusaavinga gwawunya akawoowo akalungi kadderamu ate oli akusaavinga naabanga fe abazzeemu atwesittaza sooka okole ku mubiri gwe okole ne ku nnyambala ye obwongo buno bugenda kwekola bwokka tuyanze ege akati oyogedde ku kyokuba nti omuzadde olese omwana omulagire ekyokukola ogenze ku ssomero ogenze okukola omwana asigadde ewaka okubye ku ssimu emisana kyekiddako awo otegedde bakubuulidde ekigenda mu maaso bw'otegeera nti Kalema ono yaleeta ttagali mu nnyumba bw'okomawo eka ne bw'obasanga nga beebase bazuukuse lindako okomeyo ssaawa 3 okomyewo ssaawa 3 baba beebase abaana b'omulembe guno baba tebanneebaka naye n'oyo eyeebase kuba yakubye nnyo omupiira n'akoowa mujje eyo ng'ekigendererwa ki ekigendererwa kulaga nti bw'otakola kyenkulekedde okikola ne bwe ziba 6 za kiro
So okoma muzukuse toganyanga omwana okwebaka ozukusa buli omu obuzukusona takoze kiwa mugambye bonna oli akole nga bano balaba era obannyonnyole nti Kalema nno bamuŋŋambye teyayozeza bintu ne mugamba abyoze ku ssimu n'akola ki n'agaana era mbisanzeewo kaakati tutuule wano Kalema agenda ayoza ebintu oba oleseeyo okulya bano bawe Kalema tomuwa ayoze eki ebintu bano obeera ogema bano okuga nti leka nnyabo ne bw'anadda ku mukaaga omusajja oyo era olujjanja ddwera omukazi oyo era olujjanja ddwera kati obeera ogezaako okukabinga amawaggali agagenda okutuuka kuba tukyali ku baana bano abakula abawulira amaanyi nga gajja kati olina omutemako amawaggali awo you're pruning them omutemako kino nti siso ateekateeka mwana n'atalikola omuzadde weewale nnyo bw'oyogeranga ekigambo kigoberere yes bw'otakigoberera omwana ajja kumanipulate nga bwatyo bw'ayogera Kalema nja kukuba bumu Kalema bwe giwera emirundi 3 Kalema ng'okyakola kino ngenda kukuba ne giwera 3 noga bwe giwera 4 gye jawera n'asatu ogenda yongerayo bw'oba ng'ogenda kubonereza mwana gwe nga maama we taata we mugambe bw'oddamu okukola kino embooko mmeka 5 kigoberere bano abalala bamwetolera nti ajja nno kukuba bw'atyo bwe yagamba Kalema kati oba olina empisa kuba ennaku zino mwami Kalema abazadde oba batya abaana amateeka gajjanja kubanga nze tujje no gye batusanga muntayi jangu oyogereko n'omwana nga akutwalidde omwana wa myaka 8 ogamba kalera boona mwanti kati olaba omwana ne mugamba ono aliko n'oluyoono genda batiba butibi waliwo ebintu ebimu bye tutajja kujja mu system okukuba kulungi ye okukuba kubi ye okusinziira okikoze otya yes okukuba kubi bw'okusussa omwana n'omukuba embooka 2 5 10 n'omusota that is bad naye obuggo bwange 2 ku 3 ku 5 munnange nno kujja kukutereeza kubonereza obeera ogunjula omwana tosobola kugunjira mwana na bigambo byokka waliwo enkola bw'omala okwogera n'atakolozaako ki okola yes ogenda okujja eno ewaffe nga measures zonna kuba nja kukubuuza mbuulira how do you relate omwana ono ogenda olaba munemwe nkeera nnyo nti omanyi ebyessente omanyi gavumenti n'asooka ddira obuvunaanyizibwa bwe n'abutikka omuntu omulala ye gavumenti omanyi kati abatukozesa otisse obuvunaanyizibwa bikozi wali ozaala abaana bano wamanya nti ate ojja kukola so etakuba excuse eyo nze sigiwuliriza olw'ensonga omwana ono agenda kukucunya bwogu nga ne gavumenti evuddeko oba kweri nga n'omulimu baggobye oba okyaliyo asigale nga mwana wo there are things you will not change ng'omwana nti omwana bw'aba mubi wuwo bw'aba mulungi nnyo wuwo gavumenti bw'eba mbi si yiyo kuba sigwagiteekako wekka era sigwagijjako wekka kati toddira kino ekyabangi ate gwe okyeteekeko gwobeere part of it mbu wenna okyambadde kubanga gavumenti etukola bubi no. When it comes to parenting gwe maama gwe taata yakeera n'ozaala omwana obwo buvunaanyizibwa 100 ku kinnaakyo era ffenno tubeeno nga tulaba Kalema naawe takoze bulungi abaana bamulema oba gavumenti mbi oba gweyagala yafuga Max tuziwa Kalema mwami Kalema ono n'abaana be engeri gy'okuzzamu omwana we kikulu nnyo okay that is abo baana abato abali wansi emyaka egy'ekitiini 12 tuyingidde emyaka kati egya secondary emyaka egy'ekitiini egyo gye bagaa nti omwana ayengedde omulenzi agyewulira atambula n'okumenyekamenyeka bintu bwe bityo basi omugambako kukyala bwe bityo akomyewo ewaka bavudde kusome bali mu holiday ye alina kukwatibwa atya omwana w'obuwala tusooke wa buwala then tudde kuwa obulenzi omwana omutiini kuva ku myaka 13 okwambuka paka 19 omwana oyo obudde bwe bwakawungeezi kati kendeeza gwe essaawa tebakeera engeri gye basula nga balina bye balowoozaako bye balowooza balina firimu ze balaba kwegamba they are busy obwongo bwabwe butandise okubeera nga buyingiramu personalization abeerayo n'omuntu omunaga naye bana etikya ono oba bannange Kalema ono kusomera ono atandise yekka okwezanyira firimu mu mutwe gwe ate ono abamu tebazirina aba primary ye firimu azinoonyeza wano action packed kyoba olaba olina omumukwata nga n'omunyweza
atuuka eri mu firimu zizza mu mutwe ng'eno ekyamaanyi eky'obwongo ekyokkola emirimu agitegedde eri mugenda kumeggana na firimu za mbwongo na kiki ekizivaamu. Kati gwe omuzadde alina omwana omutiini gw'osobola okukeera n'ogenda ku mulimu ku 10 n'omuleka ye nga yeebase oyo anti ate tajja kwebaka kubanga ajjukire ne bamutraininga n'agamba muzee azukuza nze tulo twambula naye ne bw'omuleka nga yeebase gwe mukebereko labo bamulamu mulamu banaye mulimu tasigenda nga abantu bonna temuvudde nveeyo mumbuuze kolaawo effujjo kuba abaana bafiira mu bitanda Mwami Kalema omwana naaba ng'ekibimbe kyamukanodde tebaga nti twagenze mutusa mu ddwaliro n'afa taata obaddewo maama obaddewo toleka mwana mu buliri bazuukuse bakubuuze bakole kino kati Kalema ndeetera bboto yange kakati Aisha kola boti baako ebintu ebitonotono eby'omunda by'obatuma okiraba omanye nti okay bajja kuddayo bebake kuba abo bategedde bo bamanyi okwekolera ebbugumu bali tebamanyi kwekolera bbugumu abato kasita avaayo kiba kiwedde taddayo naye ono bw'avaayo addayo nayeteeka sokisi n'ateekako obw'omu ngalo they have started being themselves bo bennyini nga bo kaakati oyo yekendeeza obwa waggulu obwo kuba zino firimu zaazannye mu mutwe muno kumakya kera ogende sawa zoyagala zonna kumakya kawungeezi kumonga bukyali sala kuzoolweggulo yongeza kuza wansi ye tumukwira ku ssimu makati essimu yo mateeka kuba yaba omuzadde ewaka yeggwe that's a voice of reason buli lwoyogera ku ssimu nti mami yali ku ssimu that's a voice of reason daddy yali ku ssimu lyeddoboozi erisembayo omuwala atuyambako ng'agambye banange temukoze kino banange kati eno voice yeyambako okusitula lino eddoboozi n'eryambaza ekitiibwa kuba yaliwo nga ggwe ali mu bigere ebyo naye bw'ayogera yekabaga waapi twala eri bwatuzaala biki balina bamujeregerera naye bw'okuba essimu ne baga daddy yali ku ssimu kati voice eyo kiki ekigenda maaso eka daddy omukozi oyo twagambye tumufuule paati era ku ssimu alina okubeerako ku vidiyo eyo kakati Nakalema tubuulire kyekigenda maaso Kalema akoze bati gwena akoze bati gwena akoze bati gwena nobagamba okay kyayogedde kituufu wabaawo kana akato eva mu family mubaamu ono atasirika ate tebamukinya tebamunjubiza mu ttooko oyo gyali era mu empowering ajja kubuulira ebifa mu maaso mu kwaya mbwe wabwedda anti abagamba nga tebawulira nadda ku ssimu n'asirika ateekayo kituufu projection yeyo kati gwe taata n'oluŋŋamya n'obagamba bwenkomawo mpulidde Kalema akoze bati Nakalema akoze bati gundi akoze bati naye bwenkomawo ekyo ne bakimanya nti bwadda kyagenda okukola kiri mu ye kati kyonna kyokola ng'okomyewo kyekyo kye walowoozezaako ate keep those tracks bwe bakugamba ekintu kino tekinnakolebwa togamba nti tuba bize weerabira nedda funa notebook ya parenting owanikengamu funa notebook ogambe nti Kalema yakoze bwati Kalema yatambudde Kalema obwedda ali ku ssimu Kalema yakoze bwati yegalidde mu kisenge n'alaba firimu ezitali ntuufu abo batiini bakikolera ddala mwe abateeka TV mu kisenge abazadde mukimanye nti TV ina kuba mu ddiiro waliwo ensonga lwaki yali mu ddiiro buli muntu ngali ebo okulaba kyekigenda mu maaso naye zino ze muteeka bambi abeereeyo kubanga bannange abeereeyo omwana wange osa TV mu kisenge balabirako ebitali bituufu balabirako kati ajjeeno bwe mubeera nga mulina dish oba DSTV batambuza channels ne ziba nga yakomandingira wano kati bano n'abajjako n'akomandinga eri n'ateekayo byayagala remote n'agikweka mugamba bannange anaina remote bannange nga yeggalidde alaba obuntu bwe okiraba kaakati nga tannaba kutuuka ku ekyo omuzadde voice of reason togijja waka ne bw'oba mu ddwaliro ne bw'oba ku kitanda Mwami Kalema kuba isimu waka yogera n'abaana abali eka obagambe nti siwulira bulungi naye bwe nadda ensonga tujja giraba amanye nti ne mu bulwadde oli taata kigamba kati mulaba nalwala nze nkole ntya bannaye buli omu yamanyi nedda si buli omu bwamanyi buli muntu omwana we tunamuleka okufuga obulamu bwe tujjako abannyo so oyo mutiini ow'obuwala ate ow'obulenzi omuwala n'omulenzi teenagers obwongo bwawe bwokka bwe bukola kati
obwongo bwabwe the body is fully grown nebyamanyi okola abitegedde kati wali tupolishinga naye obwongo obwo nate tetubuyingiramu kubanga tetumanyi how to navigate the brains kati omuzadde ali eyo omutiini wo otandise omulaba atandise yali tanaaba kalema yatusumbwanga mu kunaaba nga kalema ne bw'omuzuukusa ku mwenda kalema aba tanaabi n'omunaaza lwampaka kati kalema akeera mu kinaabiro kumakya kalema yayonje wala nedda pay attention lwaki akeera mu kinaabiro ono nakalema akeera mu kinaabiro obuviiri abufaako nnyo mami kati wana akakubo tekanywedde nze njagala kuddayo bakanyweza oyo musajja tamanyi nasaala nvi ali pasono akawoowo atandise okusiniikinga mu kisenge kyayagala kuwunyako nga gwe dderavi yeefuyireko ako atandise essimu ye atandise ozitekamu password buli wamu asibyewo undi wetabu tebamu password just otekamu password ganti tekamu pattern buli omu ng'agiggula bw'atandika okyusa pattern n'atekamu numbers n'atekamu pay attention kuba atandise okwerowoozaako mu bwongo with the opposite people si kibi abazadde toga nti omwana nga myaka 13 muto nnyo mukulu era bwe tuba twogera ebintu bino saayo nnyo omwoyo eyo that is twogera katwabo bagondi bwe tuyita abatiini abo okay oyogedde ekyokuba nti nno osobaleka nga bazuukuse nga tebannazuuka n'ogenda n'okola n'okubako essimu akano bakyekingako kati kawungeezi si mulundi gumu omukomawo si ya mulundi gumu onagikomembera olunaku lunch akawungeezi awojja eyesembayo oba mu kkubo twagambye kende anti kajanja bali baana bange obakubire nga odde waka tobagamba nti nzijja eyesembayo eyo oyinza ne bbayo gikuba nga oli ku geeti ojja oyogera otuwa ku geeti tebamanya nti ojja waga kati saawa meka dadi mami weziti kati mukoze mutyayi waka watukula batukula balimba once na while bayiwe mu surprise bagenda ova ku simu pa engombe olaba emisinde olaba abantu batomera ebisenge olaba bataliiwo kubanga abaana aba teenagers emyaka gyabwe egyo gifuluma nnyo akawungeezi ne bwe batalina gyalaga omwana omuwala simu embasiba n'enviiri bibbebi byammwe kya myaka 16 kiringa mama waakyo nekikusibamu empale akabina akanene bwe kati ekyana kyakula bulungi nekiga kantambulemu nga talina gyalaga nti akatonda sigamba mbu agenda mbalenzewo but they want attention bakubala banabo bali okuba balabe bamusiya gabe kiki ate bamusiya abavume talina gyalaga naye atambula n'akoma eri mu kasitenseni n'agenda n'agola switi wa 10 naye ng'anyumye bitya biri azisibe bati akoze bati yesizeko ku emimwa gyange gikala atandise okwefaako ng'omuntu kati awo ogenda omusangira nti nakalema nga taliiwo adda ne kaswiti kamu mbadde daddi ngenze gula switi awo manya nti presence yo yeetaagisa kati mbadde ngenda gula switi nga tata okola ki neddo yagenza ogula switi awo manya gwe ng'obwongo bwo psychologically manya nti switi ow'ekikumi saawa 11 atali mmere nti agenze gula chapati njala emuluma what is behind this sweet ebiseera ebisinga nga yakatandika tewaba kati gwe ng'omuzadde manya nti ono atandise seeking the wrong attention ate okuvaamu babodaboda mu bantu ababeera round awo mu kkubokubo kati nno ogenda fulumako wabweru gwe obadde tobuuza banneiba enjogerega nti omwana akuzibwa kyalo olwetuuse etuuka olwo olako babuuza ne mulabeko gundi nedda si mundabiddeko kirungi mutandika okubabuuza nga bato bajja kugamba nga tonnababuuza naye bwe obadde tobabuuza weekube mu mutima otandike muli mutya bane mujebale muli mutya mujebale muli bulungi emmotoka gipaakinge azadde abatiini teyeesupiinira eri emmotoka gipaakinge etambuza ku bigere gendako mu maduuka owulire ono ye taata wakiri ekiwala ekyana kyenjeera ekyo agamba loboozi omuzadde tonyiiga ate omuzadde asinga nebogera ku manange abamanyi omwana bwe namugula boogera kubanga bakulaba owulirizanga nnyo eddoboozi erikuva emabega totambula butambuzi nga wemasuula taata olina abatiini otadde obwomumatu mumatu oba maama ogaddewo amaaso otadde kwagamba bakugeya bugeya naye bw'obeera ng'opayinza attention edduuka eriri okumpi awo olimanya omwana wo gy'agenda eriri okumpi awo
oyo omukyala asiikirawo omuwogo asobola okubuulira ani atawaanya omwana wo bavubuka kyababeera ku geeti yo. Wow. Yes. Ekino ekikambwemukko kale katume that is oba okomyewo ewaka mukomawonaka kiki ekisooka okomyewo ewaka mu buli bakozi TV mugirabamu ennaku baana abakulu abo oba ng'otuuse ewaka. Omuzadde bw'otuuka eka amasimu gatuwasizza naffe bw'otuuka ewaka bannange mwebale muli bulungi noyingira ekisenge noteekako naawe noono n'ateekako wa TV n'ateekako ewaka ne waba nga tewali central authority. Omuzadde gwe alina abaana abatineja vaayo eri waggulu komawo kuba kati bano olina okulaba anyumirwa ki TV bw'ebeerako scenes kuba mubeeramu scenes nga firimu simbi naye mubeeramu buscenes obwo those love scenes ne bwe bategenze wala you start paying attention at how they react. Bw'olaba omwana nga emimwa gye n'atera okwesembera nakola bati mangu manya ekyokukola ng'omuzadde. Kitegeeza ki ekyo? Ali attracted to that. Ono atavaawo goga nti nga talina nakyakyusiza wadde budde nti wana wange ali nnomo no abeera nnomo naye tannabeera attached. Atunula naga abina nabyo biveeko kati mbadde nyala kulaba oli abadde avuga alagawa tannabeera attracted to that tate language eyo tagisoma bw'aba agisoma tali interested naye ono atandika okukola bw'ati natandika okudda ku simu neyebuzabuza n'atunula eri nga wuli aswala awulira ali part of that actually yeerabira mu kifaananyi ky'omukyalo oyo alinga eri akikozeeko oba omuvubuka oyo kati awo omuzadde tandika okwogera sex education mu introducing bulungi oyogere naye Tina oyogere ku sex education by the way kubanga ebintu tugamba ekigambo sex mu Luganda kiyinza kiyita omanyi sex kizibu nakyo obukaba okwegatta because sex eki mu Luganda sex kikula tojizanako fomu ne bakuteekako sex Musex nolekwa mirundi nedda. No. Woga sex education. Yes. Tubategeeza ki mu Luganda? Sex education ekikula ky'omuntu n'engeri gy'atabagana n'ekikula ekirala. Okay. So ekikula ky'omuntu n'engeri gy'atabagana n'ekikula ekirala. Abazadde mbasanga obuzibu. Omugamba nti yogera n'omwana okubikwatagana ku kikula ky'omwana. Yes. Kati balina kukola batya? Emyaka gyennyini giri egyo bagana nejengedde gina kukola gitya kati sex education kyekikula first of all kankinyonnyole nti wajjuza form ne bagamba sex toteekawo mirundi oteekawo female oba male kati sex education yenjigiriza ekwata ku kikula n'engeri gy'otabaganamu n'ow'ekikula ekirala kuba ebikula biri ebyo bahamful rights batono nnyo so onyunya bwotyo ate oli akugamba ate genda kyeki sex ne gender baluganda alinga kalema Sulaimani ne Sulaimani kalema they mean the same kiringo lady girl or woman bakyusa bukyusa responsibility but it is the same meaning all right kakati onagenda otandika sex education gwe omuzadde w'omutineja first of all tobeera nnyo holier than thou banaba yes teweefuula nnyo nti gwe oli mulokole nnyo oli mutu kyekigambo ekituufu kubanga nabo bakimanya ti that age nti bava mu kikolwa ekyo tuli ku batinejaaz bategedde biology bategedde science omutonotono babisomye ku ssomero they know kati bwe weefuula nnyo holier than thou oba omutuukirivu atayogera kigambo ky'okola obeera hypocrite oba munnanfuusi yes kakati bw'oba otandika topics ezo eza sex education tutandikire from the known to the unknown tandikira ku mwana byamanyi byali familia nabyo otegeezaki anti omanyi nti oli mulenzi yes nze manyi nti ndi muwala ekyo nkimanyi n'akaana baby class okagamba ayo gale boy galo that is known kati bw'omanya nti no njogera n'aba teenagers are they men is he a boy akkiriza kubanga homosexuality asinga avuddemu bantu kutankana bo basajja bo bakazi because we have not affirmed them fe tuleze bulezi we are supposed to affirm kalema oli mulenzi n'okikakasa olina kwambala biteteeyi by'abawala batandikire ate omuzadde ayambalemu kakati oyo mulenzi waabwe anasiba akasipi anti obira ku TV nabo
waliwo abazadde nga yesu yagwa nagamba nasiba akasupi ono mulenzi muwala mulenzi naye munaye mwana ayagala ebiteteeyi by'abawala abazadde tulina okubeera ne voice of affirmation afaamu Kalema nti mulenzi afaamu Aisha nti muwala waliwo bino ebiwala ebyera bayambala mpale z'abasajja bisaati by'abasajja tewabaawula anti nina abalenzi bangi kati era tomboy empala azisibira eno omwana atambula agooma topya zitukuteeka eno paying attention omwana toyogedde naye nti mukazi tewabaawula kati gwatanaba kugenda nnyo wala sex education tutandikire ku mubiri Kalema oliki ndi muvubuka kuba bavubuka omuvubuka yeeyisa atya answers ziva mu ye tomuwa answers kati kukyamanyi ku answers akuwadde ozimbira noga nti ono nno kati nina okumwawula mu banne njogere naye one on one okusinziira ku bikolwa byempulidde okuva mu ye bumugambe Kalema okusomero lyammwe abaana abalenzi bakola ekisiyaga kiri eki daddy be free with the teenager buli lwokakanyala no primary kakanyala because you're trying to instill wali ogezaako okuseeteeza already eziriwo ayiwe enkokoto si yakuba plaster ate si yowalangi owalangi is beautifying abana musirise nnyo toyina nakuwulira naye bali ab'emikyanga wuyo obazimba kati wali wansi oba ozimba kaakati wano otereeza okiraba kati omwana ayogera naye nti omwana omulenzi yali eyisizza atya beera free nabo first of all abazadde nze nga mbeera free nti ano omwana namuzaala buzaazi mukwano ojja kuba free oba oyagala oba toyagala bw'otaakikola era results z'obutaba free na mwana wo ojja kuziraba later so otandika okwogera n'omwana bw'aba omwana aba muwala ani yali asanye okwogera naye ku bazadde omuzadde omukyala omuzadde omwana taata akola nnyo ku muwala ne maama akola nnyo ku mulenzi ate omweyabiza nnyo tulina kye tuyita sex syndrome eri kyekyo we are more attracted to the opposite era ojja kusanga omukyala nga nze best friend wange musajja lwaki ebyaffectinga ffe abakazi tebyaffectinga abasajja nti ffe bwombuulira ekyama nga ndi mukazi nja kukyenjeeza nkitambuze Kalema ajja nakyerabira that is the best he can do for you namugamba naye kiri kiri toliddamu kiwulira n'okukyerabira ajja kukyerabira kati gwe wakiyaringa n'owona n'obanga akibuulidde ebbanga naye kati nze nambuulira omukyala oyo atali mugonjofu ajja kukitambuza kati abaana bano sex ono ali attracted kubanga omuwala bw'avaamu nga bulungi afumbirwa omwami nga mulungi ebibala omwami yabirya oli gwafumbiddwa so it is a man to make a woman that is good for the other person ajja omuwasa kati taata gw'olina okujja kiwulikika nno ng'ekitali serious but sex syndrome is very very serious abaana ba teenagers yes omwana kasitaweza emyaka kuva ku 13 paka ku myaka 15 omwana paka myaka 19 omwana omuwala ayagala nnyo dadi ate omulenzi ayagala nnyo mami kuba alaba munafu ayagala muyamba ayagala kati mami kankusitulireko kakati mami ekyo tojja kisobola kati ate omulenzi agala dadi tayo yo teteredde omuwala dadi tayo engatte dadi katujja alaba nga ali attracted to this person yali agadde omwami ng'anyumye bw'aba ava mu nju ye they are learning engeri gye banayisaamu abaami okuva ku bataata n'engeri gye banayisaamu abakyala okuva ku bamaama era n'akuba abakyala omulabirawo nga muto era omukyala bayitenza nakirabirawo ekyana ekyo kikalema anako omukyala ate afe eyo anti ojja n'akaveera ova mu katale amanye ebintu bye bagenda obbirya takunyega mami kulikayo ono anaayambako asituka mami kulikayo bino banaye mami nga bizitowa you know ayengeginga naye oli atafe abiguza ate wabyetikidde okuva eri tabituuse ojja kulaba nga tafaayo okiraba so sex education yetagisa sex education omwana mutuuze oba abaana abali mu myaka egifaanagana totuuza wa myaka 8 na 15 ojja kutabulatabula kwaya buli omu abeere ku lulwe
ba grouping nga bw'obazaala bw'aba ng'ono mutiini ali omu musembeze nnyo mu kisenge kyo. Mwogera ku biki normally sex education? Sex education twogera ku ngeri omuntu gy'alina okweyisaamu n'ow'ekikulu ekirala. First of all alina okukkiriza omubiri gwe, amabeere gazze, 13, abamu bagenda menstruation at that age. So new body changes have come on her life. Pubic hair wuuyo, kati yo addressing ensonga ezimufuula omuwala n'ensonga ezimufuula omusajja. Okiraba? Omukyala bw'anaayogera n'omulenzi ajja kuba aseka agambe nayi mami kati ekyo ajja kukwata nnyo mami kyagamba okusinga omusajja dadi kyamugamba. Lwaki? Dadi ajamugamba genda naawe nabe ngamba naye munnange oyagala kubeera musajja kinze maama njogera n'omulenzi atanaaba taata jamugamba nja kikuba kino ate naye teyanaabanga because there are issues ezitawaanya genda eyo nga zifaanagana ekikula ky'omusajja kati maama jamugamba naye kale magenda onaabe towunye bulungi ajja kuswala olw'ensonga amugamba is the opposite. Yes. Atina normally ng'egiti mu holiday kinamba n'abaana abagamba nti bayo kibayita sleepovers. Omwana azze waka mutiini alina banne basomera masomero gu negindi bagajja okyalireko. First of all tulina visits ezo abali bazine bakyalako nawo nagala naye nakyalako natuukayo obudde ne buziba naga nti nono mami kansuleyo nobuga nti okay tuopemesulayo jakkeera bakikola nnyo ekintu ekyo. Bakikola mubutuufu kiri mutuufu bwakyo. Eyo nno topic Mwami Kalema yatukanyako n'omukyala Ruth Kalibalo okumala eddakiika nga 4. Sleep over mbi etya temwagaba Sseruganda oba Sseruganda bulungi naye gwe omuzadde manya boundaries zoteeka ku baana bo, manya values eziri mu family yo. Tuyinza okuba tuli ba mukwano nze naawe Kalema nga ndi musiraamu gwe mu katoliki ngewe ofumba ku pooko ng'ate ewange tekola ki teriyo. Those boundaries buli lwoleeta abaana bawo mu bange bajja kusangayo ekitataalinga nabo n'obalaga nti obulamu buli awo bwakireereese. Ekyo nze mbuyita bwakireereese. Omwana alina okumanya nti omuntu asula mbuliro ekyobula mulaba abakazi ababa nga bukya nga tamanyi na gyali wabula mukyala mufumbo ne buziba abo buzibye nja mugamba Mwami Kalema alomne budde buzibidde no kuba mwabamanyiza nti obulamu bwakireereese. Omwana aba n'ekitanda kye nga kiki akivaamu agenda ku ssomero oba nga agenda mu bufumbo. Gy'emirundi egyo omwana lwatasula waabo agenda ku ssomero oba agenda mu bufumbo, ebintu bibiri. So bana bagamba nti no alina okujjako asuleko eno ewaani ewa mukwano gwe. Ekyo si kituufu. Balina ennyumba nnene ebisenge biri byabagenyi aga akagenda asule obusi n'ekitanda kya mukwano gwe kibasobola okusala ku bombi bawala bombi balenzi. Ekyo nno ekintu si kituufu era yonna gye mukikoppa wabakoze bubi. Sleepovers si ntuufu. Sleepovers nkyamu. So omuzadde yenna akkiriza omwana we okuba nti alina gy'asula naye akikola mu bukyamu. Naye azikola n'omuzadde azikola. Oyo omuzadde gw'osanga nga adda bukya aba asuze ewa naba asuze mu ndongo sleepover because nze nnyumirwa nnyo oba obuzadde yandibadde omutuufu yandimanyidde omwana n'amanya boundaries ze ng'omuntu kigenda muyambako bw'anaakula. Ye musajja ajja ogamba banange omulimu tuluddeyo naye nzija mukyala nzija lwaki tamanyi byakusula bweru. Kyova olaba abaana abakazi 6 ye tamanya na bwakusula nina gwenkedde olaba nange nze simanya na gye nsula busuzi yinza ovuga n'entutuuka eno ate n'enkyama n'enzire kati yoyo omwami omutuufu gwamukuza yoyo omwami omutuufu atamanyi na gy'alaga because wamulaga nti obulamu buli awo. Ososa gy'oyagala nedda si kituufu. So kibi bakiviireko ddala nnyo bakyesonyiire ddala. Tugamba omuzadde yekka ayagala omwana we aveemu nga mwana se yazaala obuzaazi oba gwe bazaalamu obuzaazi. Tugamba omuzadde alumirwa future y'omwana we oba ayagala omusajja nti nze maama Kalema nga neenyumiriza mu kubeera maama Kalema nti nze maama gundi ng'omwana yagenda n'afumbirwa n'akuweesezeeyo ekitiibwa nga ne bw'abazza ebbala bako bulabi agamba nanti nzirayo omwami iye lwaki kubanga kye kituufu naye abaana bajja bakulizamu eyo layini
bw'oba ogenda kusula bweru mwenna mugende musuleyo nga famire tumanye nti tugenze ku vacation. Tebino byakusulayo just olunaku lumu obudde bukutte ekiro anti byanaddala because of the situation omwana agenze okuba ku mikwano gye obudde ne buziba ssaawa 2 wamugana okutambula ekiro okola ki ate yageze emisana ngani yamuwadde permission ogenda gwe omuwadde permission ng'omuzadde nemugamba dda ssaawa mmeka ssaawa ng'emu abeere nga atuuse ewaka naakola atya bimukwatiddeyo tasobodde kutuuka akyaliyo ku pate agambye akubidde essimu ssaawa 2-3 mami yinza obutajja kubanga obudde buzibye okola otya ng'omuzadde ng'oli waka nvuga emmotoka oba booda n'ogenda omwana wo ne waba ali wala otya tasobola kuba wala nga lwaki ali wala ngani yamuwadde transport amutwala ewala wano basevinga sente zitubawa bennamuwadde ate bo ne mbagamba ntya bomuwadde kubanga bweba pate nti Kalema alina pate asabye omwana wange kuba olina munsaba sisobola kumusindika busindisi nina okwogera ne authorities eza pate alo mama Kalema Aisha ngambye nti Kalema alina pate bweti era agenda kujja pate gwa ssaawa mmeka obuuza muzadde munno yesebo kubanga ono omwana wange kitegeeza omwana musabe n'essimu eyo lyagenda ayina okugenda ate nange nina okubanga mmanyi Kalema tongamba bugambi mbu mukwano gwange tusoma naye abeera buziga tugenda ku pate nja kuteekamu kyonna meeting omuzadde oyo nga ne pate tennabaawo tuli ku muzadde ayagala okukuza omwana ategeerekeka si muzadde kigende kisuleko oyo omuntu anaaba akiwonye gwe tetugamba gwe tugamba omuzadde alumirirwa omwana we asuzeewa ali bulungi balidde ki banaabye ki omanyi alina alaje yeebise tuli ku muzadde oyo amanyi n'ekisembayo ekitono ku mwana we sigamba ono ti leero no bwakwata eno olwo aba agenze wa Merisa bwadde eno gwe nedda nedda katwogedde ku bazadde weebale nnyo bali eddala alisi tulabye abazadde abaana abato batiin primary ne secondary kaye kati ku baana nga tulina nti okumayiza abaana bo wano babeera ne data ne balaba bo bamagezi kinga abaana ntalike ku bato abaana aba primary abo tebaba amagezi bagambe kati abaana okuva ku P4 kuba P3 abakyali baby abakyali child kakati ono abakyali kid kati ono child owa P4 paka P7 paka 12 years gwe nno omwana nkuweerera amagezi ng'era nkugamba nti ebintu bino maama wo byakugamba oba taata wo byakugamba leero n'ogaana obbikola lwaki okozesa okuba nti maama ababbize tabaawo ate ono omukyala atuyambako teyasoma tamanyi na luzungu ate gwe osomera na mu international school oli a bit more advanced than them ebintu ebyo at the end of the day ogenda kuba mukazi ogenda kuba musajja ekyo kiteeke mu bwongo nti whether osomye nnyo oba whether muli bagagga nnyo oli mugagga oli mwana wa mugagga toli mugagga buli lwolaba nti ewaka ofuuse omugagga waawo obeera oli ku kikyamu you're driving to the dead end lwaki okuba omwana w'omugagga tekikufuula mugagga tulaba abaana babagagga bangi ng'ate bo baava abasembayo ate tulaba abaana b'abaavu ng'ate bo bagagga nnyo kati destiny katonda yagigaba omwana omuto wuliriza abazadde kola bye bagamba mu myaka gyo kubanga bw'ona ogisukka n'oguba ogenda kukaaba buli lw'onookaaba ojja kukaabya n'abakuzaala kati bw'oba oyagala nnyo mami abeere happy naawe kola emirimu genda ku makya okola emirimu togenda gye batakuyise tulabye abaana bafiiridde mu bintu ebyo mu buvuyo obutakwatagana kyomwana nange saategeera kye yafa lwaki omwana yeevuganga bwevuzi beera mu confines za muzaddewo oba muli mu nnyumba ntono yeeyo gye muyina kati gwe ate bw'ona ovaamu n'oba mulungi ate ogenda zimba ennene gw'oleme kukulira wano because that is your parent is not you kati gwali mu kalina oyinza okuba okulidde mu kalina ate gwe n'oba mu muzigo ruumu emu destiny si gwagiseetinga abaana kati abato ate abakulu kati abaana abakulu bo 13 mpaka 19 kati mmwe mbagamba nti sex is not for you the act of sex yes it's not for them is not for you now tuddemu tukuume engeri y'okubeera omwana agenda okutuuka ku lunaku lwo olw'embaga ng'akyaweesa Katonda ekitiibwa bagala okuexploringa okuvumbula ky'ovumbula kyonna n'abakivumbula tebannakitegeera so olinga bakangakanga ne sibakangakanga ge mazima kubanga somye ngalabye genkola
nti ekintu kyopapa okukola leero oyo omuvubuka akugamba nti akwagala takwagala kusinga muzaddewo alina kyakwagalako takwagala omuntu oyo akugamba nti oli mulungi mu maaso ge naye ate ku balala ffe tulaba nga toli mulungi. Tulina omwezi nga gumu gwokka abaana okuwummula. Omwana asana kuwummulira wa? Omwana principal holiday home ye maama ne taata. Maama ne taata bali? Ye principal. Maama yafa taata yafa guardian oyo eyakutwala yeyo home yo. Omwezi mulamba? Yes. So ate bana bagamba nti omwana mutuuke mu kyalo ewa ssengaawe wajjajja baabu bote nga maama yamuwaayo bombi bakkanya ne taata omwana gakuwumulyako gyendi. Okuwummula nno kulungi naye emitawaana egivudde mu kuwummula nagyo mingi. Kati kyogamba kalicha tulina norms tulina obuwango bwaffe omwana n'ogendako ewajjajja alabe ku bazzukulu tukyaliraŋŋana jjajja akyala ddi nedda abaana bwe bawummula nja kufuna akade katuva mu Easter zezo times entuufu ez'okugenda ewa jjajja. Easter Christmas Idi naku bwezi tubadde ne Idi tubadde ne Christmas ne Easter kwata abaana bateeke mu motoka bateeke mu taxi mugende mubeereyo wajjajja ennaku bbiri. So holiday tewali gamba nti omwana omutute mugundi mukuwummula mwami Kalema omwana ono bw'omuzaala it takes two to have a child. Yes. Bana balaba msanga but tumuraising community anti tumukuzanga community but there is a principle era ibakubuza yo mother's name tote kaoja jao yes ku form yona jojjuza kati bwamanya nti buno buvunanyizibwa nze nazaala omwana ono ne mubaleetera ne mbagamba muna eyo no ne benalireso omulala tebali kitegedde naye ate nze nali tegedde nti si yo owange teyali muzungu. Sibula abantu tuve wano kubanga bingi nnyo tujja byongerako nate olunaku onaddako mu mbeera zoti akagamba akasemba tuusibula abantu baffe. Akagamba akasembayo abaana abali mu holiday muwulire abazadde nga abaana bali mu holiday muwa abaana obudde mugenda kwewuliziŋŋanya emirerembe gigenda kukendeera ne zino zibaashi zino zigenda kukendeera singa owuliziganya n'omwana wo n'omubuulira n'akubuulira ne mu exchange nga ne mukkiriziganya mukama abakuumi. Okay munafu atulaba oyo ye kansala omutabaganya life coach Aisha Mulungi ate nga muzadde ate nga musomesa ebigo byatubuulidde kazwe nti ate munange olina kyofunyeemu watu olina kyofunyeemu ekaddemu okalabe ojja kukifunamu ate oyambe n'abalala nagano tukwatira wamu mpola ojja kuzimba eggwanga ne Uganda n'ensi yaffe nga tulyagala libeere era litambule. Tubasiibudde naye nagamba nno teweerabira subscribing oba like akali oba commenting ne bose question tujja gimubuuza kwanji agikudda bulungi nnyo ate enseberinga munange etuwoomera ffenna tukusiibudde tubagana ate watuyiremu okuba tulabagana mbe bulungi mweraba.